Chovola besawa zino bavayo arrogantly ne bayivuma ababoda abavuzi ba taxi abasisi ba chapati oba omuntu omunako omufuna mpola fe meda Segona yavuddeyo n'agamba mwe abanoonya akakadde okuzaayo abaana ku ssomero nga tosobola nakafuna talina kwogera ku nsonga za bukadde bitaano bwe baawaani Mpuuga. Tubadde tukyali awo Semujju ng'anda naye n'avaayo n'atuduulira mwe temusobola nakufuna simanyi temusobola kufuuka baminisita netuba tututte obuyinza. Semujju ng'anda, obijjawa? Who told you that you're the only educated person in Uganda? Who told you that Uganda starts and ends with you? Basajja mwe mulowooza Uganda egenda kukoma kummwe? Mwani abalimbye nti mwe mweka abaasoma? Ebyo byakoma eri mu bakadde b'e Masaka. Eno generation endalamu. Abaana abaasomye nga balina essuubi nti bajja kufuna emirimu gyabula. We are the victims of unemployment. Temwerowooza era temwerimba nti you're the only intelligent people the world has. Temwerimba Sebo mutereere abo be muvuma aba boda aba taxi abasuubuzi be mugambye mbu they are nothing, they're not educated, they can't even be ministers in the next government. Kijja beewuunyisa nnyo nga be bafuuse ba minisita ate abagenda okukolerera abantu. Bwe butyo mwanyooma Kyagulanyi oyo muyimbi biki bikyo omusajja wuuyo ebbanga aliwanisa alina ku international mwabe fulanga abagezi ba kuno era nkubiriza mwe aba boda boda aba taxi bamufuna mpola aba oppressed Ugandans muddeeyo muwulirize vidiyo z'abo abasajja Medadi Segona n'empu simanyi naani oyo Semujju ng'anda we bakomawo mu constituency zammwe mubajjukize bagende bagagga bannaabwe babalonde baba MPs. Kubanga balabira ddala nti no ffe tetulina value tetusaanidde, we don't even have to talk about the national issues baagala tubalinde.